Akati unakuno zalwadi lwa kusatu video y'omwana ajibwa ko obusika jjajjawe namukwasa mama we amutwale kitawe ewa kitawe bannanga akaseera ako video yakutte ku bantu bangi mwana muto mukulu mwana nga myaka luzanga munana tata yaliwa tata yafa ndi kubakujja ko obusika tata yafa kozi kati ababo mujja ko basinzidde ku ki okusalwa DNA yakolebwa ne kizuulibwa nti no mwana ono asi wa family si wa HK ndabaino bo mujja ko babo wo mulala kati abantu abasinge kyasinze okubaluma ke kikolo ekyo ekyo okukwata omwana no mujja ko obusika nga bagamba bandi mu mujje ko nino batabikola ki ne batabikola kakati abalala ngekikolwa ekirala ensonga eri ku VDN yakwatibwa okimanye nti bana abadde bajjako obusika bayinza okubanga bo tebakigenderedde nti kya kamera naye ne wabaawo oyo basenga abali emabegera olya senga nga senga agatirizaako ebigambo naye bakazi munyiiganyo ne mususaawo ng'ayina akati akasajja ku mutima ku mukyala noni kasajja such ne wobeera gwe n'okizuula nti mwannyoko waliwo omukazi amulabiriza abaana onyiiga nyiiga naye bwe tuba nga tubadde in good terms nina bye sigenda mukola okunyiiga tekupimirwa buli omu ngeri gyakola kijyanyiigamu kaakati ne tulowooza nti nno waliwo ebyetaaga okusooka okutereezebwa bitegeerebwe mu Buganda omuntu bw'asika aweebwa ekifundikwa kati walina obeerawo omukolo ogw'okumuggyako ekifundikwa so ne tunoonya ku mwami kafeero tubeeko bye tutegeera ebituufu oba gwewo gwe babadde bakola kati ogwo omukolo gwadeka naye abantu bena baguvumirira nti si mutuufu nti si kituufu nti wema kujjako obusika kale mutwale omwana temuyisa mu mbeera eyo embeera omwana yali alina ogiyitamu kubanga bwebuwangwa kubanga lasi lwakwa kikibeera kya bulungi negwe njagala okitebereza omwana omuto asikidde kitaye ne mumukwasa effumu ne mumwambaza olubugo ne mukola kira nakyo it is a bit traumatizing kubanga nakyo kinene kati nga we yasobola okuyita mu kiro ekyasuka ne kino yadda alina okikola okiyitamu kuba oba oliawo bw'otabikola oba tobumuggyeeko kati mwami kafeero n'akola kitego mayina ebintu abantu babisomesa bulijjo wano te mwagala biraba kuba mulowooza bya bakadde ebyoza muyombera ku social media atubuulira obutuufu n'obukyamu obwabadde ku mukolo ogwo ogwakoleddwa kaakati omuntu ssemaka bw'afa obuvunaanyizibwa bw'obusika bwa mutabani wange Godfrey Muyimbwa Ssekaayi mukuggyeeko mutabaazi era gwe tukyali musikaawe kaakati ekikolwa ekyakoleddwa kituufu nnyo mu buwangwa n'ennono era kikolebwa senga wategeerwa nti waliwo ensowole kati kikolwa kyabaddeko kibadde kyakufunduukulula naye ng'okusooka yakola ekikolwa eky'okufundikira ekifundikwa amala kukifundikwa n'alyoka akimukola ki akimwambaza kaakati guno omukolo gwa kukifunduukulula ky'obulanga n'okukisumulula bakikoze eki bakisumuludde kati olufuuse lubugo lwaki lwa bulijjo kaakati gubadde mukolo mutuufu era mukolo ogulina okukolebwa singa bategedde nti waliwo ensowole naye wenyinza okwekengerera kyekifo webagukoze eki webagukoledde ebifo birina okukyukamu ekisooka nti abo okujjako nga kavidiyo ke kaatutima wanga tetwalaba bantu naye tulabawo namwandu azaala omwana netulaba n'omwana netulaba n'omusumisi netulaba naani noono abadde amuwa ebigambo abantu bana naye olumbe lwalimu bana abaana bonna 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 ab'omusajja ono baazaala
ono bya sikira kubanga teyali tasoya kusika ngatayi naba akolachi basikide okay bali bayino kubawo omusiko ono bwabana yali ayine chifundi kwache chikadde ate kokubanga ina abana abalalo babaganda be obaba kulube be yali yakolachi ya sikira nabo babana baba ino bela wino presence okubira wu kulaba je chifundi kwacha kitabo je chikutte ate nukuchara omwami omuntu oyo yafa kwabera omwami atwala ekife ekyavunaanyizibwa nayo okubeera wo kakati yensonga abantu bakimanyi mu ndoza mu kitegeere naye era lwamubuuzizza ku nsonga y'abantu ekisooka omanyi bakazi kituufu bateeka abaana mu maka agatali gaabo ate muli batandika okukunganya ebyobugagga byomufu biri ludda wagwe nyabo namwandu biki byomanyi yalekerani biki ebyo nebikunganyizibwa ne batandika okukunganya abaana era wano okuzika we kuba kuwedde bagati bw'obanga oyinawo kyomanyi nji yonna ku mufu jangu okitegeeza eki abakulu b'ekika ne balyoka batandise okutambuliza olumba olwo okuluggya mu maka goona afudde okulutwala mu luggya mwasibuka ow'oluggya n'alutwala ku lunyiriri ow'olunyiriri n'alutwala ku mutuba paka olutuuka ku mukulu waaki naye wakati mu kutambuza olumbe mulimu okulayiza namwandu oba bannamwandu akulayiza kubawonya olaka wakulu mukulayiza nti ne batandika wanongo omwana omukyala afudde omayengo gundi tata nga afudde wakati mukusiba abaana amafuvu balayiza bannyaabo bayita abamaama abazaala abaana bano ne babagamba omwana ono tumusiba amafuvu ddala okakasa owulira nga kye baagala ogamba bwaba awuliramu embaliga nti obaka olwo yatambula mu kkono mu kifo ky'okugenda mu katale ate n'agenda mu supermarket kwegamba ayiza ogati aho omwana tebamukola ki tebamusiba kati ne batuuka ku ssaawa ey'okubeera nti balonze nti sayimo bakulonze gw'ogenda okubeera omusika era maama omukulu w'ekika amuyita mu nsiisira n'agamba omwana ono bamulonze okubeera mukusa naye omwana waffe okukulayiza almost kwakubiri omwana ono waffe ti omwana waani omwana waffe nti ye ne balyoka basalawo okukola ki era senga maama agamba nti omwana wange tajja kusika tebamukaka ate n'okufa kwa taata tekunnabaawo twayinanga kwe bayita okwalula owulira okwalula kuno kwo kwabangawo ng'omusajja mulamu n'okera ku makya n'ogamba bamwe ti nazaala abaana ne babaleeta era nga bwe babagenda okwalula abaana era basooka kulayiza bannyaabwe okwalula kwe kuno kubaleeta obulira okwo kubaleeta obulira buli kika kirina enjawulo eyaki eyaki ey'enjawulo kugeza kati kati ng'ab'enkima bo baatwalanga ku nnyanja ejjengo ne lijja ne lisenawo omwana ne limutwala bwe litamuzzanga oba n'akomawo ng'afudde nga bamanya tetabadde waawano bizibu ki ebirayikira okufeesinga omuntu atali ku kika kye kituufu waliwo omwana ayinza okubeeraawo n'abulwa amagezi owulira n'abulirwa ddala amagezi naye ng'ate si musiru naye nga waliwo ekimukutte ekimugamba nti wano si ki tojja nakwonoona ssente za muzzukulu waffe ku bukuweerera okula n'otuuka ekiseera nga kyokola kyekigaana abaana b'ozaala oluusi bafa naye gwe nga basobola okukula naye bagamba nti ne munnange ti waliwo omusaayi ogukubanja ku bibiri wano mu maka mw'oli wayinza okubaawo embeera ekulemesa era n'ekutuusa ku bikyamu oluusi amaka gayinza okukukkiriza naye omusaayi ogukubanja ne gukulemesa okukola ki nagahoyo bwali batannajja eno owulira ate ne wabawo oluusi omusaayi ne gubanja nga tegubanjiza ku mwana ono eyakoze eki gwe baaleeta ne gubanjiza ku gwe baamuwa kati be gundi oyo asiraane ategeere nti omwana waffe tumukola ki nga gwe baaleeta tolina buzibu naye nga boobeeramu boobeeramu be basiraana kyonga kiba kigeze kati ebyo nno ndabyo mubitegedde kati buli omu genda webake weetereeze akati tonteeka mu kaboozi go saagala nga twatandika ddi okubeera nga tunyumya ffenna kati gw'otegedde gera kukugamba gwe nkumanyi bulungi gwe twalowoozesa abantu nti omanyi nnyo wuliriza kyeŋŋamba tuli mu kukola kyomami nse mbajja alaba leero tubadde tusaba ajjeko nze abuuza tojja kubuuza nze mbadde nteesa tugende ku kibumboozi eddako kati lwaki nsigala n'ekibuuzo nkyange nfe nakyo tebaatugamba nti no tulina okukola ekyo nga bwe balinawo otategedde obuuza ani yakyogera saali wati byetandika bayita lenze sebansola akyo baagituwa babiri tebalina kye baatugamba baagikwasa bukwasa kkaani bagamba abakanike nze nna kye sitegere njagala mwami kafeero omuŋŋambira nnyinyonnyole tokola wano meka kaakati